Okusinziira kwa lipoota yafulumizibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo mu ggwanga Uganda Bureau of Statistics, oluvannyuma lw'okubala abantu omwaka oguwedde, Uganda erimu abavubuka abali wakati w'emyaka 18 n'asatu, ebitundu 23 ku buli 100, so ng'ate b'abaana bali ebitundu 50 ku buli 100. Alipoota eno eraga ng'ebitundu 50 ku buli 100 ku bavubuka bwe bataasoma wadde okutendekebwa mu mirimu gyonna era nga tebalina na mirimu gye bakola. Kiza Teopista ng'ono akola n'ekitongole ekikola ku nsonga z'abavubuka ki African Youth Development Link wamu ne Damon Wamara ng'ono yakulira ekitongole ki Uganda Child Rights NGO Network ekitabo ebitongole byonna ebikola ku nsonga z'abaana batubulidde nti mu manifesito z'ebibiina ebyobufuzi okuli NRM, NUP, FDC wamu ne ANT kwe bitambuliza kakuyege waabyo ensonga y'okugonjola ekizibu ky'ebbula ly'emirimu mu bavubuka mu ggwanga bakisimbyeko nnyo essira okulaba buli omu bw'ateeseteese okukyanganga. Manifesto ya NRM egamba nti egenda kubawa obuyigirize obunaabasobozesa okukola ki? Okukola mu makolero ge bagezaako okutondawo. Kyokka ono agambye nti ekyamubuusizza enviiri ku mutwe kwe kuba nti ku bbanga gavumenti ya NRM lyemaze mu buyinza terambulula ku ngeri kino gyegenda kukituukirizaamu. Kuba babadde mu buyinza tubatestinze tubalabyeko nti bino ebizibu bye twogerako bibaddewo nga be bali mu bufuzi. Kati mu manifesto kuno tubadde twagala tulabe butya bwe bagenda okwadressinga kubanga ebintu ebyo bibaddewo naye ng'era abavubuka bakyali mu mbeera ey'ebbula ly'emirimu. Agambye nti ne manifesto ekibiina ki NUP erambulula bulungi byegenda okukola mu kulwanyisa ekizibu kino naye nabo balemeddwa okulaga engeri gye bagenda okukikolamu. Kubanga ebizibu ebimu bye tufeesinga mu Uganda biri nti bajja kugamba mbu ssente ze tulina ntono. Kyova buli kaseera tubeera twewola mbu ssente ze tulina ntono. Kati nze nadde nnoonya okay kino ogambye ogenda kikola ogenda kituukiriza otya kuba ne bano ababaddewo kibalemye. Era bano batunudde n'ekyokutwala abavubuka ba Uganda mu mawanga g'ebweru bafune bye babangukamu olwo bakomewo wano bayambe eggwanga. Kuba instead of bannayuganda okugenda ebweru okukola obwayaaya n'obwa maid katulonde bano abaana tubatwale mu America bayigire ku basawo beeyo bayigire ku bainjiniya beeyo oluvannyuma lw'ebbanga bweriti tubazze wano babeere nga be bakola. Ate bwe gwatuse ku FDC ne gujja bagira anti bo basuubiza okuba abavubuka bonna bamaliriza okusoma ssente ez'entandikwa. Naye ekibuuzo kyange ekisigala ogenda zijja wa? Bo bannakibiina ki ANT ku nsonga y'ebbula ly'emirimu mu bavubuka bagamba nti siraba kusinga kulisa ku bavubuka abasookerwako naddala mu byalo wamu n'ab'omu nzigotta ssaako n'okutereereza abakola omulimu gw'okuvuga bodaboda. Kuba balaba nti ikonomi ennene abavubuka abagirimu bangi naye ebizibu bye balina nabyo bingi nnyo. Kati nga balowooza nti basobola okuteekawoko ensimbi ezisobola obbayambako bwe baba bafunye obuzibu bwe baba bafunye accidents awamu n'okubayigiriza baleme kubanga omulimu gwabwe gubaviirako obuzibu. Kizagamba nti manifesto zonna zatunudde nnyo okutendeka abavubuka emirimu gy'emikono kyokka ne zitalambulula ngeri ya kukikolamu. Kuba currently bw'otunulira skills ze bawa abavubuka teziri competitive nti omwana agenda ne bamuyigiriza ekyalaani kusiba nviiri n'atandika wali kasaluuni oluusi amasanyalaze renti bikino ebimu affecting ogenda okwesanga nga neera yadde skill ene agirina temuyambye. Balina okugenda maaso batubulire skills ki ez'enjawulo ze bagenda okukola ki ze bagenda okutuwa. Bwe gutuuka ku byenjigiriza bano batubulidde nti manifesto zonna zatunulidde okwongera okusomesa abaana mu ngeri ya tekinologiya wadde nga yo ANT yasuubiza okukyanguya mu ngeri ey'enjawulo. Tebivuddeyo bulungi bonna boogera ku high level strategic naye those down to earth those real issues bo tebivuddeyo bulungi. Nti actually egamba yo egenda mu maaso ekendeze ne ku miwendo gya data oba eja internet ensuring nti buli munnayuganda aba asobola okufuna internet. Wamala agamba nti baludde nga balwanirira eky'abaana okuweebwa emmere ku masomero mbu kino NUP ekirambise bulungi. Bagambye ntino mu manifesto bagamba ntino bajja kuteeka mu maanyi okulaba ntino abaana bali ku ssomero bataddeko school feeding program. Bwe gwatuuse ku by'obulamu kizategeeza ng'ekibiina ki NRM kyekisuubirwamu si kyekiraga nti era bakikutte mu ngeri ya lusaago ate nga nsonga nkulu naddala mu bavubuka. Omuvubuka w'ennaku zino alina ekizibu nti bangi abavubuka bavuddeko balina mental health issues olw'ebizibu eby'enjawulo bye balina. Abavubuka still tulaba nti bangi naddala abaana ab'obuwala bafuna embuto nga tebanneetuuka olw'ebizibu eby'enjawulo. Nti abamu baba beetaaga okufuna ebikozesebwa bwe baba bali mu nsonga zaabwe tebasobola bifuna. NRM lumu ya promisinga nti egenda kuba buli muwala
sanitary pads naye teyakikola kati this time round ne mu manifesto tetukirabamu. Kyokka n'asiima ebibiina okuli anti ne FDC olw'enteekateeka ennuŋŋamo gye biyiinira obulamu bw'abavubuka naddala ku ndwadde z'obwongo. Kino kisinga kuva ku kukozesa ebiragalalagala awamu n'okunywa nnyo omwenge. Kati nga balaga nti bajja kuteekawo centers eziyambako abavubuka bano okubaddaabulula oba okubazza obujja baleme kufuukira ddala balalu. Ekyokuyamba abavubuka okwenyigira mu bukulembeze bw'eggwanga lyabwe ono akyomedde NRM okubulwa enteekateeka ennambulukufu ku nsonga eno ate n'asiima NUP olw'enteekateeka gy'evuddeyo nayo. Yeeyogeddeko nnyo ebikwatako ku human rights violation y'aba youth n'abaana. Be bagambye nti no baagala kulaba nti no aba youth bonna n'abaana bonna basobola kufunamu ki human rights. Bwe wetegereza manifesto zonna zirina enteekateeka ze zirina eri abavubuka kyokka ekyennaku tezirambulula ngeri ya kukituukirizaamu gamba ng'awo okujja ensimbi. Kino kukivuunuka kizza aliko amagezi g'abawadde. Buli kibiina kya bufuzi ekinaaba kyagadde okumakinga sure nti kiinvestinga mu bintu bye kyogeddeko kirina okukendeeza ba politicians kuba tulina bangi ate nga tebagasa ggwanga. Bafune batonotono nga naye nga tumanyi bali facilitated bulungi ate nga bakolera eggwanga era nga tusobola okulondoola ebyo bye bakola. Bano buli omu aliko engeri gy'agabyemu obubonero ku manifesto zino ku nteekateeka ze zirina eri abavubuka. FDC naye nti bagezezzaako nnyo okuzijjayo then nenzaako NUP nayo given nti pate y'abavubuka naye egezezzaako nnyo okwogera ku nsonga z'abavubuka ozo eboogerako ng'abavubuka awamu neta putting in mind groups zino ez'enjawulo. Kadden NRM tugirabye nti eyogedde ku nsonga naye ziri general. Kiraba nti no FDC yeleese ebintu ebikwatako ku aba youth n'abaana nnyo. Eddako ye NUP, yeddako ye NRM, yeddako ye ANT. Ng'enjogera bweri nti emiti emito gye giggumiza ekibira. Ensonga z'abaana n'abavubuka zisaanye okuteekebwa ku mwanjo mu nteekateeka zonna eziteekebwawo abakulembeze olwo ng'ebiseera by'eggwanga eby'omu maaso lwe binaasobola okutangaala. Jennifer Kabale agafeeyo ku Spark TV.